omukyala eyeetesitese obulungi okubaweereza bwa kansala omukyala ku disitulikiti yaffe y'e Mukono ng'agenda kiikirira ggombolola bbiri Namataba Town Council ne Nagojje Sub County. Olunaku lwa leero neetesitese nvudde waka ewange Ekikuuta kuba wensula nenzija nga ntambuza ng'anoonya akalulu nju ku nju okuviira ddala mu Kikuuta, Kasozi, wuuyo ku Sseya, wuuyo kati ssaawa zino ndi Nagojje. Naye nga abantu bange beesobodde okwogerako nabo kuba nsanze waliwooko olukiiko olubadde lugenda mu maaso nga bamemba abamu abatuuze abalala sibasanze naye babadde bagamba nti Susan ebizibu byaffe tulina bingi nnyo wano e Nagojje. Tulina ebbula ly'amazzi, tulina ebbula ly'amazzi, tulina enguudo zaffe embi ennyo ne baŋŋamba nti ssaawa zino enkuba etandise okutonnya amakubo kati mafu nnyo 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 naye ne mbasuubiza ne mbagamba bannange tulina amakubo ga disitulikiti gavunaanyizibwako disitulikiti ngenda kubeera nga mbeera musaale nnyo okulaba nga ensonga zammwe ezo nziseesaamu wali nga nzizimbako nnyo essira kubanga abantu baffe bali bubi nnyo ku nsonga ezo ze njogedde. Ensonga endala y'amasannyalaze weesanga wano mu Nagojje wano mu senta wano we tuli wenkoledde interview eno nga amasannyalaze weegali naye emabbali we Nagojje nga eggombolola abantu baffe bakyali mu kizikiza ekyamaanyi ennyo nnyo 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 naye ku nsi ssaawa zino weetuuse ng'ate muzeeyi yagamba buli kyalo kibeereko amasannyalaze. Twagala kubuuza obuzibu buli ludda wa kubanga ekisanja ekiwedde oba ekisanja kino ekiri kuggwako obukulembeze baatwabulonda era abalonda baalonda naye bagamba tebaganyiddwamu tebafunyeemu okusinziira ku disitulikiti yaffe ne ya Mukono tebafunyeemu kuba batunulira mubaka wa paalamenti aliyo bwe ku disitulikiti kwegamba baalonda naye ffe twagezako nnyo okulonda NRM naye embeera bwetu bwe yajja naye ku mulundi guno tusaba oba nsaba abantu b'e Nagojje abantu b'e Namataba Town Council nga tunaafunamu tulina kulonda abantu baffe abeetesitese obulungi abantu abamanyi ensonga zaffe ezituluma nga ffe abantu b'e Nagojje ne Namataba kuba ensonga ezo ze njogeddeko waggulu nnyingi naye nga ezo ze nsobodde okunokolayoko naye tulina ensonga mpitirivu nnyo ezituluma nga ffe abantu b'e Namataba ne Nagojje naye ezo ensonga ezo nja kubanga abakyala kuba ekifo kyendiko kigamba disitulikiti ze batafuna ku disitulikiti eyo waliwo vooti y'abakyala naye abakyala benze nga ntuukirira atali omu oba babiri baze beemulugunya ku ssente z'abakyala nti boozibulira wa ezo ensonga ezo zengenda okulaba nga nnondoola tulabe nga abakyala baffe nabo beddaabulula okuva mu bwavu bwe balimu kuba abakyala kati be bamaama be bataata naye baba nga bafunye akasente kuva ku disitulikiti vooti y'abakyala eyo nga beekozeemu ebibiina atisi bagenda kulaba nga bafuna akasente ako naye ani agenda olondoola ssente ezo omubaka gwe bagenda osindikayo ku disitulikiti. Nze ndowooza ku luno tuteekeyo Gabe ya Suzani yagenda okulondoola ensonga zaffe z'abakyala okulondoola ensonga zaffe z'abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi tubayite ba youth abavubuka abo kuba nabo balina ki vooti yaabwe okuva ku disitulikiti butereevu naye mbasaba tetukola era ku mulundi guno twetegereze ate tusengejje ate tuwulirize bangi bagenda kubatuukirira era begezeko nnyo okwerungiya naye ng'ate tugenda kuddamu ate tukaabe emyaka 5 gye tukaabye emabega. Mbasaba batuuze bannange abantu b'e Namataba okuviira ddala ku kyalo w'ensula abantu b'Ekikuuta bannange abantu b'omu Namagunga Annex emiruka giri 8 wonna gye ngenda okiikirira kuba ziri ggombolola 2 Namataba Town Council ne Nagojje wonna emiruka giri 8 ebyalo biri 54 naye mbasaba Gabe ya Suzani mbakoowoola ennaku z'omwezi jja kuba 22 omwezi guno gwa January gwe tulimu mbasaba ffenna tukeere bukeezi tubeere nga atuusa ensonga zaffe ku disitulikiti mbasaba tukeere bukeezi akabonero kange ebbaasi naye mumpe olw'obusobozi mumpe olw'okuba nze agenda okubatuusako saavisi mumpe olw'okuba nga nze agenda okulondoola ensonga zaffe okuviira ddala ku disitulikiti paka eno ku gurawundi neyansiza neyanzeege mundabiranga ddala abantu b'e Namataba abantu b'e Nagojje nze mwana wammwe nze mutuuze munnammwe ate olwedde nze alina experience
mubona benvuganya nabo nze Gabeya Suzan nze alina experience emala kubanga already mbadde kansala ku town council yaffe ye Namataba experience ngifunye obyokuteesa ebyokulobinga byonna mbimanyi siri muntu agenda kuyigizibwa bananga olw'ensonga ezo mbasaba mumpagire mwenna abatuuze b'e Namataba mwenna abatuuze b'e Naggoje neyanziza neyanzege 22 tutikinge awali bus yokka yerina obusobozi yerimu omulamwa yenatuwanguza ate yenatulokolera ebyo bye twagala neyanziza basula nakubuulira ate nawe kenyini omukulembeze kikwanguyizako okulabanga omuntu in case of any problem oba buzibu bwona weebuli omuntu yakwanguyira okumanya nti gundi oyo abeera mu kifo gundi n'otuukawo mu bwangu nnyo do to do omuntu akubuulira ebizibu bye byonna naye w'oyita laale si buli omuntu awuliriza ate si buli omuntu ajja mu laale naye ddo ng'otuukiridde muntu ku muntu awo message yo emutuukako bulungi ate n'olina akuwa obudde okulaba nga akubuuza kyonna ky'ateekeddwa okubuuza ekitali mulaale neyanziza nange yonna Munnayuganda yonna w'oli nga tunaafuna emirembe nga tunaafuna okulaba nga kyonna ky'okutte okinyweza mu ngalo zo obugagga bw'otuusiddwako ennyumba yo gye wazimba ekiralo ky'ekyente ky'olina abaana b'okusoma obulungi nga temuli baddukadduka 15 yeesalawo ffenna tusituke olunaku olwo ennaku z'omwezi 15 tugende tuwe muzeeyi kikofiira akalulu kubanga y'omulwanyi waffe y'omuzira waffe kuba tulina n'omu omuyimbi yagamba nti olinyumya ki nga omuzeeyi tomuwadde kalulu mbasaba Bannayuganda twebereremu ku luno tuve ku bantu abali tukubisa emiggo abali tutisa ebyobwereere ate nga ensonga yo weeri neyanziza abataata sanyuse nnyo okubalaba mwebale kujja PDM eno yammwe abaafuna namwe abatanaba kufuna mujja kufuna kubanga zino sente zaffe ate era muzeeyi yazongeddemu nnyo sente so mbasaba ate ng'era mbakubiriza batuze bannange bakadde bange tetukoowa kutambula abamu mugenda ne mwekaanya nti tutambudde nnyo naye bannange addinga n'amawolu yakola ki yagajjamu ombukuto so bannange tetukoowa paka boonafuna akasente kano kasobole okukulankulanya erinnya n'eddoboozi nze Gabeya Suzan mummanyi bulungi omwana wammwe ddala mutuze munnammwe wano ate era kansala wammwe bwe mwayiira obululu obungi ennyo obwansobozesa okubakiikirira ku tawuni kanso yaffe ey'e Namataba naye nga ku mulundi guno bakadde bange beereza ku mulundi guno genda baweereza nga kansala wa disitulikiti omukyala akiika gombolola 2 Namataba tawuni kanso ne Naggoje sub county mbasaba omukisa gwonna guva waka mwe bange mwe bamaama mwe bataata n'omundaba nga nzeemuko kaleeti kano ngenda kutalaga bitundu bingi era mbasaba munsabire kubanga obuwanguzi bwange naawe ate mwe bamaama mwe bataata bange byonna ebigenda mu maaso bye muwulira Suzan ndikulwana nnyo okulaba nga kikuuta yaffe eno eteekwa nnyo ku mwanjo evaayo emabega gye twali twalekebwa nga ebeera ddala ku mwanjo kyova obula ndi byenyigiddemu sibalekeredde tutambudde nammwe mbasaba bantu bange ennaku z'omwezi zijja kuba 22 January Gabeya Suzan temuneerabiranga mumpaaka awatali nsonga yonna bwe mba nakunyiiza byali byange naawe ng'omuntu naye nga temuli byankulankulana awali ebyenkulankulana tubijjemu omuzannyo Gabeya Suzan tumuzindike ku disitulikiti atuweereze atuteeseze kuba yamanya ebizibu byaffe omuntu anava ewala eri tagenda kumanya bizibu byo omuntu ow'ekikuuta n'olwekyo baganda bange bali mu kifo kino bw'oba onako eko lyonna lyonna nsaba onsaasire onsonyiwa nina gye ngenda wawanvu kuba ennaku zikkirira bwe tunulira ku kalenda tusigaziza ennaku tuzibalira ku ngalo naye mbasaba nva ku waggulu nga mbeesengereza nga mbasaba mmwe bange temundyamu lukwe bokisi y'ekikuuta eno ebogge Gabeya Suzan nga yajjudde wano kubanga obuwanguzi bujja kuba bwaffe bw'ekikuuta
amatuwa waffe kati mwab'ekikuuta bwemunaba munvuddemu bannange kijja kuba kya nsonyi nnyo naye nkimanyi azaala ekibi akiwongera banayisaba munkwongerere kuba nze wammwe neyanzisa neyanzeke ne 0704 03 45 oba 45 22 0782 kati tuyanzege ate nazaala omuntu wa bulijjo mwana nsaba mumpagire mbeera eddoboozi lyammwe Susani yowaffe oyo yowaffe ffenna tumwesige Susani yowaffe oyo yowaffe Kapale aluwa! Kapale! siwali tapu Hey!